chivuru ekibadde kigenda okwera ku Freedom City kisaziddwamu olunaku olwaleero. Leero babadde bategese bulungi Valentine nga walina okubeerawo ekivuru naye kisaziddwamu. Olunaku olwaleero tuliza ku Celebrity Track okuweerezanga ebintu nga bibiri saawa zino nga bolengera stage babadde bagipanze bagijjeeyo mu kaseera kano. Naye ng'ekivuru kyekikoze kitya kisaziddwamu olunaku olwaleero oluvannyuma lw'enjega yali wano ku Freedom City mu kaseera kali ng'abantu bayingira omwaka ate bantegezeddwako okuva mu management ne bagamba nti abategesi tebakoze kimala okugenda mu authorities n'entegeka clearance tebakoze nungi kwe kuba nti ekivuru kisaziddwamu bwapula ku Celebrity Track n'agoberera Divorce Mat of UG mu nsonga zino zonna ku Freedom City wano tuli onatera ku Freedom City Arena buli kimu mu lunaku olwaleero ekivuru ekibadde kinogerawo n'ekyomuyimbi Virani ekivuru kisaziddwamu abakulu nga bombalengeraawo bintu bali mu pepa nga babijjawo bagenda kivuru kiganye olunaku olwaleero kivuru kiganye kya Valentine sooka tusigiza nti Freedom City tewali kivuru kyonna ekya Valentine badde bategese bulungi stage naye essaawa zino babipangulula babizaayo ku motoka okulabika nti ababijjawo mu kifo kino oluvannyuma lw'ekivuru okusazibwamu olunaku olwaleero. Awaddewo ekivuru ekya Valentine olunaku olwaleero naye kyo kisaziddwamu ekisigiza abadigiza badde bajja wano ku Valentine okujja okudigida tewakyali kivuru kyonna ekyasobola okugenda awantu ewalala noba nga osobola okusanyukamu n'abantu mpolampola naye ku Freedom City kyo kivuru kyo kikoze kitya kisaziddwamu. Embeera bwetyo bweri abadj abategesi buli kimu bagezaako okukiza motoka baleete nti bava mu kifo kino wale okuba nga otugobera ku Celebrity Track Rock FM Divorce Mat of UG okuba nga otugoberera ntegeka ntegezeddwako maneja w'ekizimbe ayitiddwa linnya lya Charles n'atugamba nti ekivuli balina okubeera olunaku olwaleero kyongezeddwayo mpaka enaku z'omwezi 18 omwezi ogwokusatu ekivuli ky'omuyimbi Virani konsati y'omuyimbi Virani balina okubeerayo olunaku olwaleero osaziddwamu naye obuzibu buvudde clearance ekyaliwo wano enjogera yaliwo ng'ennaku z'omwezi 31 December nga tuyingira omwaka guno gwe tulimu yaleeta obuzibu bungi era kyakosa nnyo abategesi olunaku olwaleero clearance wano Freedom City. Wano wenyimiridde ku mulyango abantu abajja ku Freedom City ne bayingirira wano webayingirira ven wewati noba nga oyingira wano wetuli era Freedom City ekivuli kyo kisaziddwamu gwabadde ajja wano okyasobola okugenda ewalala noba nga okyakalamu paka ngina omusi gw'omwezi 18 omwezi ogwokusatu okulabika nti ja ng'odigidamu wano ku Freedom City naye ng'embeera bwetyo bweri wano tuli ku Freedom City yo embeera yakinyika abagobe okutwalira awamu embeera y'ekivuli yo esaziddwamu okutwalira awamu mu mbeera efaananidde awo gwe atulaba